Baka inansa na balu denga be mulugunya kubana wabatikira kukubo kuluguduru luve Kampala okudde hoima nga baga mbanti baba mazika aba sabaze. Abatakisi bano nga bakulembeddwa mu ssentebe wabwe Kevin Mubiru. Bategeezezza nti wadenga bagezezzaako okutwala okwemulugunya kwabwe eri abakulira ebyokwerinda mu kitundu kino. Poliisi ekyagaanye okukola ebikwekweto ku motoka zonna ezitikkira ku Nguudo. Tufuna okwemulugunya okuva mu paka z'emasaka nga bagamba paka yamwe Nansana. Babba baki? Abasabaze baffe tubagaba naye muloke ezo tezatikiddwa Nansana mu paaka zatikiddewa zatikidde ku kkubo wali wansi ku lubigi. Twewuunya embeera y'abantu abamu abali mu ggwanga muno. Mukulembeze waba yajja n'aggulawo paaka eno n'atulaga nti ffenna abatakisi ku Wayima Road tugenda kukolera mu paaka eno. Ate mwana watu ne muba wakabinja oba akabondo kakasigala ku makubo nga kakolera ku makubo. Twewuunya ani ali waggulu wa pulezidenti. Bano bakolera mu paaka eri mu Lubigi Munisipaali y'e Nansana ku luguudo oluva e Kampala okudda mu bitundu by'e Hoima. Paaka eno yaggulwawo omukulembeze w'eggwanga gye buvuddeko ng'esuubira okukoleramu emmotoka za takisi ezikozesa Hoima Road n'okumalawo ekizibu ky'emmotoka ezitikkira ku Nguudo. Twewuunya nnyo abakulembeze, abapoliisi abatwala ekifo kino wamu n'abatulafiki abatwala ekifo kino ng'ebbanga lyonna bajja batusuubiza entakera okulongoosa emirimu gyaffe gino egya takisi. Ebbaluwa esooka yali ya minisita wa security ng'alagira emmotoka zino zikolera mu Lubigi azibadde nnaku 14 nga zivuddeo zigenze mu ki mu paaka. Yaddako ya minisita wa works and transport naye ng'eragira kyekimu nti emmotoka zonna zino eziri mu Lubigi zivuddeo zigende mu ki mu paaka y'e Nansana. Naye okuva ebbaluwa ezo zonna ezaafuluma twali kyakikoleddwako. Olwaleero wabaddewo olukiiko olw'enjawulo olubaddemu poliisi, abakulembeze munisipaali y'e Nansana n'abavuzi ba takisi okusalirawo amagezi okumalawo obutakkaanya buno. Baddereeva boogeredde poliisi ebisongovu nga beeremereddwa okugonjoola ensonga eno wadde nga bazze beemulugunya ku nsonga eno enfunda eziwera. Twali tulwanyisa abasajja okuva ku kkubo olwo kiramaani waffe yagenda mu kkomera naye nga lwaki poliisi egamba emmotoka zibeere ku kkubo ffe abantu gamba tubeere mu ki mu paaka. Poliisi erwanisa gavumenti bantu ffe tulwanisa gavumenti. Poliisi stage ezili ku makubo yazifula zaayo mu jaka sente akajibezaawo naddala unwa osi side wa Lubigi abana abaffe babakubiraawo buli waffe agenda yo amuteeka kaputeesi mukomera namudwa mukoti Nansana naye bali abakubya abantu abaana baffe batikira mu bifo ebikyamu tebagambibwako. Tugenda kwetereza tuplaninge ngeri gye tulongoosa ekitundu kyaffe nabagambye tuli ffenna tujja kubawa support yonna yeetaagisa okulaba nti tukolera wamu okulongoosa omulimu gwaffe naddala nga tugoberera amateeka. Amyuka omuduumizi wa poliisi mu kitundu ekya Kampala North Charles Asaba agambye nti bagenda kutukiza ebikwekweto ku motoka zonna ezitikkira ku Nguudo n'asaba baddereeva bano okusigala nga bakkakkamu. Ebitali mu mateeka tebigenda kukola ki? Tebijja kubeerawo. Buvunaanyizibwa bwaffe okutereeza ebitateredde nga tukola nga ttiimu municipal council ya Nansana, enforcement and police, you have our support. So it is us buvunaanyizibwa bwaffe to serve these people. Zubairi Ruwalira, BBS Telefaina, Gambuuze. Kale wetu yungene.